Eddwaliro Mukono lifuna abalwadde abasoba mu 200 buli lunaku nga muno musinga kubeera mu bakyala ba mbuto wamu n'abaana abato olugatteko n'abasajja. Wabula mu kiseera kino ebikozesebwa tebikyamala era nga abaddukanya eddwaliro lino bagamba tebakyasobola kukola ku balwadde bonna ababaleeterwa. Akulira eddwaliro lino Dr. George Kasiri agamba kati basazeewo okulekeraawo okukola ku balwadde abasajja basobole okulabirira abakyala ab'embuto wamu n'abaana. Abamu kati nga mu kiseera kino bw'ojjanga ebitanda bijjudde bw'oba tonnatuuka ku level gye tugamba nti kati otandise ekkubo ly'okuzaala bw'oba tobeera wala nnyo tukugamba nti ddayo keeka tukubulira obubonero obunakussaamu amaanyi okukomawo kubanga tetulina space. Eddwaliro lino erikola ku balwadde bonna abali mu kibuga Mukono wamu n'ebitundu ebyetooloddewo lirina ebitanda 15 byokka ate nga bikadde. Abasawo bagamba nti ebitanda bino birina okukozesebwa abalwadde bali mu mbeera mbi ddala ng'abakyala abatuuse okuzaala ate nga nabo baweebwa ennaku 2 zokka nga babivuddeko olw'abalala basobole okubikozesa. Dr. Kasiri agamba nti ekibinja ky'abasawo bakulembera kyetegefu okujjanjaba naye ebikozesebwa tebabiraba. Abamu ng'ate sibanenya kibanyiiza ne balowooza nti obaolyawo tubagobye bugobi mu ddwaliro so ng'ate oluusi tuba tugezaako okulaba nga tusengeka embeera yaabwe kubeera nga nnungi mu ddwaliro. Tegeera embeera otunula eddwaliro ery'ebweru lijjanjaba wakati w'abalwadde 309 n'ebitaano buli lunaku abajja. N'olwekyo abantu abo waliwo enjawulo era basiima ensonga lwaki beeyongera buli olukya. Abasawo abamu bategeezezza nti olw'ebbula ly'ebikozesebwa omukyala abeera azze okuzaala wabula ng'asigazzayo akadde katono okusumuluka bamugamba agire nga atambulatambula mu luggya lw'eddwaliro nga bw'alindirira ebisa okumuluma. Kino kiwaliriza abayizi abasoma obusawo e Mukono okulaba nga bazimbawo ekidaala mu ddwaliro abakyala abeera bagenda okuzaala balindiraawo. Nga tetulina kyetukozeeko ate bwe tujja wano mu ddwaliro lino tuba twagala tulikole nga libeere ebirungi abakyala bwe babeeramu babeere nga basobola kweyagaliramu.